Omuntu obutamera byoya wansi kyeki? Oba omuntu okubeera nga ye mukulu naye nga tamera byoya wansi, oba omwana obutamera byoya wansi mu bitundu by'ekyama kyeki? Obutamera byoya wansi abasinga obungi bakiwanuuza nti omuntu oyo aba wa kisiraani. Ebyoya by'owansi ssaako ebyoya by'omunkwawa, era omuntu atabirina abantu bamutya. Kiva ku ki omuntu obutamera byoya wansi? Obutamera byoya wansi kutuddemu emitendera ebiri. Omukyala abuzizza ekibuuzo kino yeddira ndiga. Omukyala agamba nti twasomesaako ku muntu atamera byoya wansi, era yagamba nti mu kuwuliriza ensomesa eyo nti twakisimbula ku kyogero nti obutanaaba byogero, abaana obutafuna byogero. Ekyo nno yakiwulira mu bukyamu. Mu maloboozi agaayita tusuubira nga twagamba nti mu kyogero maama asobola okusinziira mu kyogero omwana we bamunyigira ekyogero n'abaako amagezi gaakola n'agema ebyoya obutalimera mwana we mu nkwawa oba ku bitundu by'ekyama, era nga bamaama eddagala eryo balimanyi abamu nga balijja mu bantu abakulu nti omwana bamugema obwoya bw'omu nkwawa oba obw'oku bitundu by'ekyama. Yawula okugema n'omuntu okukula nga ali mu butonde obutalimira byoya ebyo. Okugema si kubi, kubanga okugema maama y'aba yakukola oba jjajjaawo. Okugema si kubi, kubanga okugema muntu y'aba yakusalirawo ekyo, era abamu be bagema mu buto. Mu bukulu bitera okujja nga myaka gibadde giyiseewo ne bitandika okuddamu okufuuyirira. Kyokka waliwo ebyoya ebitamerera ddala muntu nga ye bwe yazaalibwa. Omuntu yenna atamerako byoya oba mu nkwawa oba ku bitundu by'ekyama nga bwe wazaalibwa, abakiwanuuza nti kisiraani, kituufu, kyokka tekiba kisiraani. Wabula obutonde obwo buva mu butalabika mu maanyi ag'obujjajjammwe obw'ekika kyammwe. Ebitundu by'ekyama ku muntu tubiraba nga bituddemu ebintu ebikusike. Tuyina ebituntundu ku muntu ebikulu bya mirundi ng'esatu. Tuyina omutwe ogutuddeko enviiri. Tuyina ebitundu by'ekyama gamba bwe twandiyise obusolo. Ebituntundu ebyo bikulu nnyo. Singa omwana azaalibwa n'akula nga mutwe gwe mulimu akatundu akatameraamu nviiri, buba bulambe obulaga nti omwana ono alituula mu mbuga z'abajjajjaabe, era nti waaliwo embuga z'abajjajjaabe, era omwana oyo abamutegekere. Abantu abamu bakula ne beesirwaza n'abonaabona n'ensi naye nga mutwe gwe mulimu akantu akeesaze nga kalinga nga kassaako naye nga tekameraamu nviiri. Ekyo kyogera lunye, oba oyina okwezuula ne weetereeza n'oteekawo embuga y'abajjajjaabo. Ako kabonero akategeeza embuga nti baabanga n'embuga nga egundidde. Era omwana atamera nviiri mu mutwe nga kabangirizi oba kapaapi oba kapaati nga tekameraamu nviiri, aba n'omusambwa gwa ddungu kaziina, era guba gwa mwambala bukanzu, kubanga embuga eyo esangibwa ne mu ttale oba mu nsozi. Waliwo wantu w'osanga bubbi bw'obumyu, oluusi nga wabeerawo n'obugere bw'obumyu.
waliwo awantu nchiddamu muttale wotuuka nga tuwamerawo muddo nenga akantu ako kasaako ngenkuba ne bwetonya tekamera muddo nenga okasanga mbubbi bw'obumyu obugere bw'ente oba obw'embuzi oba obw'obumyu akatundu ako muttale kabeeramu nga kasaako nenga tekamera muddo nenga keetooloddwa omuddo eyo gye bayita embuga ya ddungu enkulu ey'olubereberye ey'ettale kubanga ddungu ye nannyini ttale era ye kabaka w'ettale oba ensozi. Akantu ako kamera nnyo mu mitwe gy'abantu abamu nga kabangirizi ko kalinga enkovu nga tekamera muddo. Kabonero akalanga embuga mu kika ekyo nti ono alondeddwa ng'alitula mu mbuga z'abajjajjaabe era nalyo bbala kyokka ebbalero lyawufu ku mabala amalala lyo lyerulawo nviiri okulaga nti omwana oyo alituula mu mbuga omwana oyo bw'omuzaala ng'obadde omulina ku luggya oba nga ggwe wennyini tezimera ku ggwe leka kwewuggusa na kwewubya lwana nnyo weezuule tambula otegera amakulu gaako ojja genda okwekanga oliko lubaale akubanja okutuula mu mbuga ze era nga kabonero akalaga nti embuga zaabwe zaaliwo era nga gw'oyina obulambo obwo kyekimu ne ku bitundu by'ekyama ebitundu by'ekyama maanyi mayitirivu nnyo agatuddemu obwakabaka okutwaliza ewamu bakabaka ne bassekabaka awamu n'obulongo era nga lubaalo yaba wansozi omuntu atamera byoya ku kasolo nga tebyagemebwa bugemebwa wabula nga yeesanga tabimezeeko maanyi amayitirivu ennyo era bw'aba muwala omusajja gw'afumbirwa amaanyi gaba gamukuba bw'aba muwala omusajja gw'afumbirwa ebiseera ebisinga obungi babafunamu obuzibu omusajja yenna bw'ogwa ku mukazi nga tebimeraako naye nga tebaagema bigeme omusajja kikakatako okulwana ennyo okukubiriza mukazi wo abeeko by'amanya kubanga bw'atabimanya mu maaso nga muwangadde mu bufumbo musobola okwesanga nga mufunye obuzibu era amaanyi ago gaba gakuba omusajja oyo bba w'oyo muwala abataliiko bw'oyo obwo olw'ensonga nti ekitundu ekyo kibaako bannyini kyo abakiramba era abeera ne babbaabe era naye mukulootagana nga yeegatta n'abasajja ekiro mu matumbi nga yeebase aba akifuna nnyo ku mutwe gwe eky'abantu okuba nga bamwegattako ab'enjawulo baatategeera baba baamwekwata era baba baamulamba kati omusajja amwebakako aba alina okulwana okulabika nti mukyala we atuukiriza ekyo bw'atakituukiriza bwe muvogamba nti omuntu atalina byoya ku kasolo wa kisiraani kuba bangi babalozezzaako emirimu ne gifa buli bimu ebyabwe ne bifa ne bisaanawo olw'okuba nti omukazi gw'olina awaka tameraako byoya ku kasolo waliwo bba oba bbaawe oba musajja we eyamulamba era abeera mufumbo era aba n'omusambwa gwe ogukola ekitundu kya bbaawe okitegedde aba mulambi obutamera byoya ku kasolo akasolo kye ki tuzze tusomesa ebitundutundu ebyo nti akasolo katuddemu amaanyi amakusike eri omuntu omukyala oba omwami akasolo k'omwami kitundutundu ekisajja ekiyitaba ensozi olusozi lusajja oluwonko oba vale oba ebitundu by'ennyanja bitundu bikazi ekinnya kitundu kikazi oluzzi kitundu kikazi ekyanzi kitundu kikazi ekibya kitundu kikazi ensuwa kitundu kikazi ekikopo kitundu kikazi ekinnya kitundu kikazi era abantu abaalootagana ng'alaba ekinnya aba alaba kitundu ekikazi oba abaalootagana ebintu eby'enjawulo byekuusaako bwe bityo ekitundu ky'omusajja kitundu kisajja era kye kyatula ensozi n'olwekyo ebitundu by'ekyama eby'omukazi bitundutundu ebiriko abaana era nga abaana
bibano abatwala omwana okukyalira ensiko abaana ababiri era nga bo bakabaka ababeera batudde mu katundu ak'obulongo nti olwo lusozi olwetooloddwako emiti oba olwetooloddwako omuddo naye nga wakatikkati waalwo terumeramu muddo ke kakyala era nga lutuddeko obwakabaka bwa mirundi ebiri obwakabaka bwakabaka bulamu n'obwakabaka bwandawula era nga obwakabaka bwandawula butudde n'obwakabaka bwa Mukasa era nga obwakabaka bwa bulamu ly'ekkubo erikutuusa mu bwakabaka bwandawula kubanga omuntu aliko olubaale tasobola kutandikira mu bwandawula naggusa kubanga ndawula ali waggulu mu kkoona gy'akulindidde awamu ne kabaka Mukasa kubanga abo be bagaba ekitangaala olina kusooka kitundutundu kya kizikiza ekyakabaka bulamu ly'ekkubo okutuusa mu bwakabaka bwandawula bwakabaka bwandawula n'obumaliriza Mukasa n'akakasa bwe busatu kyokka obusatu obwo bw'oba oloota oba oloota bubiri bubiri nti olina okusooka abalongo kato ne waswa kato ye kabaka bulamu waswa ye kabaka ndawula ate waswa yakomekkerereza mu bwasse wamala n'akulaga Mukasa era nga waswa yavaamu ndawula ate yavaamu Ssewamala mu bwasse wamala Mukasa n'asembyayo ekitangaala ng'ensongo zikubye oluku mu mutwe so kato ye ntandikwa kato ly'ekkubo ye kabaka bulamu ly'ekkubo okutuusa ku ebyo ebiri waggulu kye kibaloosa ebizimbe bya kalina ky'otandikira ku myalirira egisooka kabaka madaala madaala agasooka ge ga kabaka n'ojja nga oloota emyaliriro gy'ebizimbe bya kalina emyaliriro paka waggulu mwaliro ogusembayo okuba gwa lubaale Mukasa ogw'ekitangaala ze kalina ze mujja mulootagana ne tubagamba nti lubaale mitendera lubaale myaliriro akasolo k'omukyala kakola ekitundutundu ky'olusozi era ng'olusozi mwe muva ensulo ensulo ezo okuyiwa mu mayanja oba mu nzizi oba mu vare oba mu nsaalu ekitundutundu ky'omukyala ekyakasolo akatundu bwe kaba kayitaba olusozi olusozi mwe muva ensulo era katuddeko obulongo bwe tubanyonnyodde obutuddemu obwakabaka obutuddemu busatu era ng'obulongo obwo bwe wali ekitundutundu eky'empompogoma ezivaamu ensulo z'amazzi wakati ku bitundu by'ekyama eby'omukyala era ng'ensulo z'amazzi ziva waggulu eno ewali ekibangirizi ekimeramu omuddo senta eyakakyala ako lwe luzzi oluzzi olwo nga luliko enkoma teri muntu agenda ku luzzi kusena mazzi n'aganywako ng'ayimiridde amala kufukamira afukamira ku nkoma enkoma ziyitaba ekitundu ky'obwakabaka awamu n'ejjembe lyalukoma n'antawe n'ebyalukoma jjembe lyalukoma so ng'ate bo bakabaka bayitibwa balukoma bannantawetwa era ng'omala kufukamira ku nkoma ezo okufuna amazzi amazzi bwe bulamu ly'eddala erisooka erya bulamu teri agenda ku mukyala n'asigala nga yeesimbye amala kukuba mavi wansi ku ttaka n'alyoka akutama ku luzzi olwo oddufunamu obulamu obukyala bw'omukazi butuddemu ebyama bingi bwe bwakuzaala bwe bulikutta butuddemu empompogoma era nga bwe butuddemu ennyanga enkulu ez'olubereberye era nga okubikka ennyanga za walumbe mu buliwo ze mulumbagana okubikka si kwe kumala ensonga okubikka ezo obeera olituuka n'obikka ekitundu eky'omuntu abakyala bambaza abaami abaami bambaza abakyala kye kyoleka ekitundu ky'ennyanga ky'ogenda okubikka nti kituddemu obuyinza bwa mirundi ebiri kituddemu obwa taata ne maama ennyanga enkulu ku mukyala oba empompogoma bye bitundutundu ebyo ebyekyama nti nnyanga mpompogoma era ennyanga ezo zituddeko obuyinza obuli ku mabbali obw'obulongo obw'emirundi ebiri ensulo bwe zijja amazzi mu nsozi tubage nti olusozi lwe lwebulunguluddeko omuddo oba ebisaka oba emiti naye nga makkati gaalwo tewamera muddo bwe bukyala awatamera muddo lwe luzzi olw'ensi eno era ng'ensulo
bweva mukyala wagguru mu lusozi eggukira mu luzzi abantu kwe bafukamira okunywa amazzi era ng'amazzi ago bwe bulamu. Oluzzi olwo ku mukyala lutuddeko ekitundundu ekyobwamayanja nga gwe mwala oguva ku luzzi olwo mu senta ne guyiwa emabega eno ewakuŋŋaanira amazzi agali used. Omwala amazzi gaago maawufu ku mazzi ag'enzizi oba ag'ennyanja. Amazzi g'enzizi gaba malamu era amazzi g'enzizi gaba meeru ttuku era amazzi g'ennyanja gaba maawufu n'amazzi ag'omwala ogutambula oba ag'omugga. Amazzi g'omugga gonna gaba used. Teri mugga gwetandikira mazzi ago. Omugga gwonna gubaako ensibuko oba omwala gubaako ensibuko. Emyala egisinga gitera okuva mu katuntundu akaliko oluzzi era nga waliwo ensulo. Mazzi okuva mu nsulo gamala kuŋŋaanira mu senta lwe twandiise oluzzi era nga gava mu nsulo. Oluzzi ne luweereza amazzi era amazzi ago we gakulukutira gwe tuyita omwala oba omugga. Gye gukomogenda nga gulanda gusaasaanira ebitundu eby'enjawulo abagusanga ebaga nti guno mugga oba guno mwala. Naye amazzi ago gabaako we gasibuka. We gasibuka osangawo akabangirizi kaago we gamala okukuŋŋaanira. Awo nno we gabeerera amazzi amalamu. Bwe gavaawo gaba used. Oluzzi lw'omukyala omwala oguli ku bitundu by'ekyama emabega gwe guyitibwa mayanja. Ogukulukutiramu amazzi singa omukyala aba yeebase ng'ali n'omwami agali used gakulukutira mabega okugenda gye galaga. Era ebitundutundu by'emabega by'ebitundutundu kye kitundu kye tulaba ekikuŋŋaanirwamu obukyafu. Gamba nga ennyuma y'omuntu kye kitundu kye twandiyise kibamu obukyafu. Awo nno tusaasira abantu abamu abali ebisiyaga emirembe nga bwe gyajja. Oli ng'ali ku kisiyaga, oli nga ye mu kifo ky'okweyambisa mu maaso yeeyambisa mabega. Abo nno baba beesulise obwongo kubanga tekiriiyo mu buwangwa n'ennono. Emabega kitundu kya bukyafu. Mabega kitundu ekitali kya kwesanyusizaamu. Naye abamu bakyesanyusizaamu beesigako oyiro, beesigako oba giriisi oba oyiro oba biki ebiseerera eby'ekizungu n'asobola okugonderwa emabega. Kye twandiyise okuvuga empanka, okulya ebisiyaga. Omuntu oyo aba yava ku mulamwa, aba yaseseetuka, aba yayonooneka, abeera kintuntu. Abantu abeetaba mu kikolwa ekyo era ne mbwa Katonda tebasembezebwa ku mmeeza ey'obulamuzi esunsula abantu abalungi mu nsi. Baba baafuuka bintuntu abatategeera ng'obwongo bwesulikidde ddala kubanga eyo tewaatondebwa basajja kweyambisaayo. Kitundu ekyo kiba kya bukyafu era kye kikuŋŋaaniramu omugga oguva mu luzzi luno olukulu olw'omukyala amazzi agali used gonna gaggukira eyo. Era n'omwala bw'ogusanga amazzi gaagwo osobola okuganywa wakati mu kulemererwa. Amazzi g'omugga galina enjawulo ku mazzi g'oluzzi, galina enjawulo ku mazzi g'ennyanja. Gatera okukola kakkala akaddugavu. Gaba gatambula naye tegaba malamu era tegawooma kyayi, tegawooma nva, tegawooma kunywa ng'oganywerawo ng'asenamu n'olubatu oba ng'ennyonta ekuluma. Wabula osobola okuganywa olwanaakola ntya kuba ge galiwo. Amazzi g'omugga gaba used kuba geekenenula mu luzzi oba mu nnyanja oba ewantu we gakuŋŋaanira nga gavudde mu nsulo. Bwe gava mu nsulo gaba malamu, bwe gakuŋŋaana gaba malamu, bwe gatambula okuva we gabadde gakuŋŋaanyi olwo ne gafuuka used era abantu tebatera kugeeyambisa mu by'obulamu bya bulijjo okujja kujjako mu kitundu mw'oli nga we wali omugga nga tewali luzzi. Awo abantu abamu mu kulimirwa bababeera basobola okugakozesa kuba si buli bitundu nti birimu enzizi n'amazzi agakuŋŋaanidde mu kifo ekimu nti basobola okugafuna. Waliwo ebitundu ebimu ebitaliimu nzizi naye ng'ate biyitamu emigga ne bagakozesa olwanaakola ntya. Kale ebitundutundu by'omukyala bituddemu ebyama bingi nnyo era abakyala batuddemu ebyama bingi n'amaanyi mangi era nga bebasinga n'okulootagana wansi w'enjuba wano okusinga ku bakyala. Oluzzi olwo bwe bulamu, amazzi agalimu bwe bulamu. Omukyala aba n'ensulo, omukyala aba n'ebitundu by'ensozi okwetooloddwa ebisaka n'ebibira era nga makkatikati tewamerawo muddo. Omwami
amaanyi g'omwami matono ku mwami kumaanyi g'omukyala. Bango mwami yatondebwa yaayina ekitiiyo ekikka wansi okusenayo ebiriyo. Omwami baamuwa ekyo nga yaayina okusokoola oba okusokonkola ebyama mu mukyala. Omukyala oli waddembe okumuggyamu obugagga oba ebisiraani oba olumbe olulikutta. Kyetuva tukubiriza abantu nti mu maka mwetaaga kweyiga, mwenna bwe muba nga muli bantu bakulu, mwewasizza manya mukyala wo, mukyala amanye musajja we, mwewa ekitiibwa temwewebuula, temuyombagana temwerumaaruma, mwetegeere mwenoonye. Amaka ago gasobola okuvaamu obugagga kubanga abakazi bonna teri yatondebwa nga wa kisiraani, teri yatondebwa nga wa mukisa, wabula bonna bebamu bafaanana. Era n'omukyala bw'akulema okumanya n'owasa omulala ojja kusanga naye y'omu, n'oyo bw'akulema okuzuula n'okumanya oba okutegeera ne gw'onoddako ojja kusanga y'omu. Okitegedde, teri muntu aliwasa mukazi gw'ayagala, teri muntu alifumbirwa musajja gw'ayagala. Bw'ogamba nti njagala okuwasa omukazi bw'ati akubula kuba taliiyo, bw'ogamba njagala okufumbirwa omusajja bw'ati akubula kuba taliiyo, teri musajja gw'oyagala, tewali musajja oba mukazi gw'ojja kusanga nga gw'oyagala. Wabula kiva mu kubeera naye n'enneeyisa gye mweyisaamu n'atuuka ku ebyo by'oyagala. Abakyala bonna balina omukisa n'abaami bonna bafaanagana, wabula kiva bwe mwefuna, mwekutte mutya, mweyisizza mutya, sente kwe kujja. Sente zisobola okukubula, ebisiraani bisobola okubeera ng'obana bingi naye ng'ekyama okireka waka. Bw'omanya mukyala wo n'omutegeera, mukola mpola mpola ne mugaggawala. Tesanyu ly'omukyala bwe bukozi bw'omusajja gy'aba agenze okutabaalira. Essanyu ly'omukyala ly'omulekera awaka kwe kufunako gwe omwami. Ate n'omwami enneeyisa ennungi awaka, omukazi kw'ava n'alya akanyama awaka oba n'afuna ebyo by'ayagala awaka. Obutategeeragana n'okwerumaaruma n'obuteemanya n'obuteezula n'obuteeyigaŋŋana kye kivaamu oluusi amaka agamu okubeera nga gali dawuni, amala nga gali apu. Abagezigezi baba n'amaka nga gasituka buli budde, abasirusiru baba n'amaka buli budde nga gaakukaaba olw'obutamanya n'obuteezula n'obuteewa kitiibwa n'okwewebuula n'okwogeranga ebyama by'omu maka okubibuuliranga ab'emirirwano be twandiise, abasiguze oba abantu abaleeta engamba awaka, abakyala ne beeteteggula oba abaami ne beeteteggulira abantu be basanga mu makubo nga beeteteggula ku bifa awaka. Amaka byama, amaka kya bugagga. Amaka ky'ekitundu ekivaamu okubonaabona oba essanyu, obugagga oba obwavu, obuwangaazi oba okuva okuggyamu olumbe olulikutta. N'olwekyo omukyala yenna wa kitiibwa, omwami yenna wa kitiibwa, naye omukyala wa nkizo, kubanga omwami tewatondebwa na kikyo, ate omukyala yakwekebwamu byonna eby'ensi. Omwami watondebwako ekitiiyo, kitiiyo ke kasajjako, akasajjako kalimala kukka mu mpompogoma ziri bwe mutudde ebyama ne kapiikingamu ebyama ebituddemu. N'olwekyo ebintu byonna byaweebwa mukyala. Abasajja tebakimanyi olw'okubanga balina amaanyi amimanyi baboggola, balina amaanyi agasobola okuwa omukazi n'okuwa amateeka, ne balowooza nti era be balina obugagga, be balina emikisa. Naye nga obugagga oba emikisa byateekebwa mu mukyala. Omusajja omuwuulu asobola obuteezimba oba obutatuuka ku ebyo by'ayayaanira oba by'ayagala, era abeera kisajjasajja. So ate omukazi asobola okubeerawo nga talina musajja, n'aba n'emikisa, n'aba ne ssente, n'aba na ki. Omusajja omuwuulu bw'aba nga atandika okwezimba afuna nnyo emikisa, kyokka bw'agenda akula nga tafunye mwana munne, ebintu ebyo byonna bisaanawo. Era omuwuulu seera ebisinga obungi beebuuza ssente waziteeka ne zibula, kuba abeera abulwako ekikonokono ekyokubiri. Abakyala nga si bafumbo batera okwetengerera, abaami nga si bafumbo batera kugenda nga babeera dawuni mu byenfuna n'ebyemikisa. Kyokka ate bba abakyala bw'abeera yekka asobola okutambulira mu apu paka waggulu, okubeera nti abaye asobola okwetakulira, kubanga ebyabwe bayita nabyo byabakwekebwamu, balina ebirungi ebyabakwekebwamu munda. Omwami watondebwa na kitiiyo nga bw'onokka wansi ng'ose n'ettaka ng'olizza waggulu. So eby'obulungi byaffe n'okubeerawo n'okuyimirirawo
batutonda abami nga ebyo ebyessanyu byali bino kujibwa mu bakyala. So bw'otawa mukyala w'ekitiibwa bingi byoba ofiirwa kuba bakwekebwamu ebintu bingi, obulamu baba wabwanjawulo, ebyobugagga baba wabyanjawulo, ate ebyo nti ali muw'ekitiibwa yali mufunamu ebyo byayagala, ali mutegeera, ali mukwatanga bebi oyo ali ewaayo n'anoonya mukyala we ne baba nga bategeeragana bassa kimu, ali mufunamu ebirungi kubanga buli mukyala abirina. Wabula enjawulo nti oyinza okuwasa omukyala nga mwetegeera, mukola empisa zonna naye nga temufuna ssente, muba muyina kwezuula. Okugeza, singa owasa omukazi aliko ebbala, singa owasa omukazi ow'ekigere kituula kyonna ku ttaka, singa owasa omukazi nga mu mutwe temumeraamu nviiri obutundu obumu, singa owasa omukazi aliko amabala ag'enjawulo, singa owasa omukazi oluusi ebitundu bye ebyekyama tebimeraako byoya, oba oyina kwezuula gwe ng'omusajja n'omanya nti omukyala gwe nnina si mutene, tali yekka aliko ebintu, nina okumukwatirako ne tusobola okuzuula ekyo ekimuliko. Bwe tukitereeza tubeere bulungi mu maaso, ebiseera by'obuwangaazi byaffe bibeeremu essanyu. N'olwekyo omuntu obutamera Byoya Kukasoro nga tebyagemebwa bugemebwa naye nga yeesanga bw'atyo, bamuyita wa kisiraani ne taba wa kisiraani. Wabula aba wa kisiraani nga teyeezudde era mubonaabona nnyo ng'omwami aba yamuwasa, mubonaabona nnyo singa aba teyeefuddeeko kubanga temufuddeeyo mwembi, kulabika nti yeezuula bulambe baba bamwekwata aba mufumbo mu bitundu eby'obutalabika oba mu buyinza obw'obutalabika, aba mufumbo aba yafumbirwa emisambwa, misambwa giba gyamuwasa, aba muzzukulu wa misambwa, aba muntu wa misambwa era abeera ayita najo era giba ku lusegere era giba naye buli waabeera mu nnyumba ne mu kitanda ne waba yeebase. Omusajja amuwasa n'atamukwatirako nti mukyala wange nga bwe nkwagala tuzuule kino kyava ku ki, omusajja okifuuwa okizza munda, buli kimu ekyo kisobola okusiraana olw'omukyala oyo kye kibayisaba ebisiraani, naye baba n'emikisa kikumi ku kikumi era nga tebalina bisiraani byansi. Wabula ekibafuula ab'ebisiraani ne mubonaabona mu maka obutafaayo kuzuula lwaki nze mu bantu bonna lwaki nze simira ku Byoya Kukasoro. Abamu twogedde ku bantu abatamirako Byoya Kukasoro bamunkwawa naye nga bakadde baabwe baabigema bugemi, abo banjawulo, okitegedde era oba oyina okuddayo n'obuuza maama, maama simiraako Byoya ku bitundu by'ekyama oba eby'omunkwawa, maama oyina kye wakola nga ndi muto, oba oyina okumubuuza n'omukazakaza kubanga oba oyina okuzuula butonde bwo oba baakugema bugemi. Omuntu omugema obugemi taba na buzibu nga baabigema bugemi, taba na buzibu mu nsi kubanga babeera baabimugemako bugemi yali teyeetegeerera. Okitegedde, nsuubira nti mutegedde bulungi. Tunyonyodde ku bitundu by'ekyama eby'omusajja nti by'ebitundu ebisajja eby'ensozi ate by'ebitundu ebivaamu ensulo. Tunyonyola ku bitundu by'ekyama eby'omukyala lwaki abakyala baabakwekamu amaanyi mangi kubanga baali banafu nga tebeesobola tebeeyinza, abasajja be balina amaanyi. N'olwekyo ekitundu ekikyala ne kiteekebwawo okulabirirwanga nga Namasole n'Abagereka nga kimuli ekyowaka kubanga omukyala yali tatondeddwa kukuluusana, yali tatondeddwa kunoonya mirimu, yali tatondeddwa kukazana, yali tatondeddwa bintu bya ntuuyo, ebintu by'entuuyo byali byatikibwa basajja nga ebyokulira ku mukeeka n'okolerwa n'okulabibwa ng'ebimuli byawaka byali byaweebwa abakyala. Abakyala mu kubeera nga banafu mibiri ng'era emisiwa bo tegirina kubeetimba ku magulu ku mikono, bakyala bimuli baatondebwa nga mu bw'oba omulaba omulaba munafu, so nga omwami bw'amulabirira n'amutwalanga bebi n'amutwalanga ekimuli ky'awaka, omukyala nti alimu ebyobugagga, alimu emikisa, alimu ebingi, alimu ebirungi ebyamukwekebwamu. Ze mpompogoma ezaabaweebwa ezitudde wakati mu magulu, empompogoma ezo bunnya ze nnyanga za walumbe enkulu era nga empompogoma ezo zirimu ebisenge, zituddemu ebyama eby'enjawulo, mwe mutudde oluzzi olw'obulamu era nga lwetuddemu ekitundu kya Lukoma Nantawetwa, be baana ababiri be tubagambye waggulu wali omuwala wagendera okukyalira ensiko okutongoza obulongo obwo obutudde mu bubiri, Kato ne Waswa, nga Waswa yeekwesemu ekitundu kya Lubaale Mukasa, be balongo abo ababiri
balunga ababiri abavaamu ensulo z'amazzi okuyiwa mu luzzi luno. Oluzzi luno omusajja wajja n'afukamira okunywa ku mazzi okusaba obulamu n'ebyobugagga, era amazzi ago gakola ekitundutundu ky'obweza eky'emikisa, era mwe muva abaana, mwe muva ebirungi. Okitegedde? N'olwekyo ekitundu ky'oluzzi okyo ku mukyala ne kikola ekitundu ky'omwala oba omugga ogw'obwamayanja, mazzi agali used we gayita okugukira eri gigakuŋŋaanire wakuŋŋaanira ebikyafu. Awo nno we tuvumiridde abali ebisiyaga n'empanka mu bugenderevu nti abantu abo baba baayonooneka, baafuka bintuntu bisajjasajja, tebategeera, beesulise. Era nga mu bantu ab'enjawulo tulina n'abantu babeera mu kazannyaako abakombayo, ebyo byonna bikyamu. Oba weesulise, wayonooneka, weeyonoonekera dda. Kale nno katusuubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Akukuume Lisodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.